Sekamate babbuloka bettaka bamuguziza poloti y'empewo n'atema omulango ogusombodde abantu. Batandise mpolampola nga bamuperereza okugula poloti eno gye yagambye nti ebadde ya layisi era kwe kusala waagigule. Kyokka gye byaggweredde nga poloti baali baagitunda dde era yaguze empewo. Sekamate Simon nga mutuuze w'Ematugga ku Mabanda. Sekamate ogera kuba kwogerako ng'omuntu yafunye ebizibu ebifaanagana kuba bitonga si yegwe. Ekintu kikwatambulako ne kikusukunda n'okubisanga ne kye tugamba nti no. Muzuukuka ne bisanga wano tugusesa kyokka n'ebinyiiza tebibulayo. Ekinyiizo namba 5. Omwana wo bulijjo asomera Makerere ekyo keggolo yabadde atikkirwa naye wakanze kumugamba tugende nga oza kimuffe tuli banca. Ekinyiizo namba 4. Kali nno Nkyago yabadde ajuliza olwaleero mukedde kugenda naye okusinziira ku kye mulaba alabika ne yunivasite gy'eri tamanyiyo. Ekinyiizo namba 3. Mutambudde atandise okwesuula eddalu ayogera bitategerekeka mbu alinyiddwa emizimu gy'ekika. Ekinyiizo namba 2. Omutabukidde omugamba ssebo olina okutereera tulina okugenda tukole omukolo guno mutuukayo akugamba ndi bankubidde essimu yino ngenda nakugikwata bukwasi kyokka be baŋŋamba sibitegeranga nkubidde vice chancellor. Ekinyiizo namba 4. Atandika okweyogeza mbwalo ogambye sijja leero nzije wiiki ejja abuzaabuza. Kunyizuleka Basuubira okukunyiiza wuliriza ebinyiiza buli lunaku wano ku Binsanga Wana n'ekinyiiza ekinyiiza abanyiizi olyoka otumbiire ng'enswere n'abojja ensajja.